Agange nze waswa Emmanuel, muli mtia mikono jafa batu gobelida, subscribing ha kumutimba ganoga waswa Emma, ni Trust Media Uganda, Gabri Jo. Tulikuza waita African Stories, ezamu eze njini kumita stories ezadala. Abano nye mirimu, ajewelu, mungkubile okusimu zange, mumanya chokola, na bagolo benga ukubaya mbako mdocument, singa passports, nebila. Before getting access building, rubaga rodi msao mkugo mtende kajia kukulako. Ere chindese, zetu nyumie muku bulamu buwaba nafe, abalina obulemu kumubili, wajia kunyu nila obeda obulemu. Mubaraba timu etude, nuziba government ya matungaba tano. Obama ngeenaba defining antia. Muna anzikiliza ukuba ita. Hey, chemuli. It's okay. Hey, chonato, hey. Yeah. Dina abantu, abampi. Short people, abazungu ita ba dwarf. Bali. Abantu bano, ba bangambi ema jangu tunyumye mtu kutukuburi debetu wangala nobla mengeje butambula msanyu sanyo kubasinga na kuwa ngenda kufuna very new experience kubula mubu wawe msanyu so kubala bako bandani nafo kusanga muli bulungi mubwanda bezi wabu tege la kumeno yu wabu mondo liyoti nefiti mkanda wangi chesh tambula ugambo chesh toka fizipulo jimina mila tuvikula amanyo ina manji mkulaba amanya amanya mamta suzi mapesa suzi mapesa mele tuwa wana bato Present to our bumpy. Present to our shirt. I don't remember one. How many are not coming to Miriam? Eh, sex to our bumpy. Sex to our bumpy. You're going to run with your little. Same with that. Guani. The bumpy to Mother Tasaga. Yes, Sibu. Ani wa bumpy. Chiamani wa bumpy. Only day. Oh, Kuru, tell you that I got a Kuruman. Aja tuguani. Ama ni agangi nambiru Sara. Hey. Ndi mama. O wabampi. Ndi mzade. Hey. Hey, wabampi. Okay. Yeah. Ate munange gwe. Ama ni nakanja kolidiani. Nakanja kolidiani. Hey. Beautiful wabampi. Hey, ade chili wano. Saji sobala wako mzido jilo kwa natofa yobe na goku mpimpi yao. Banai. Bude maso kamburi nakanja kovudewa. Mvode chileka. Haja tiovudewa. Evode mengo chisenyi. Mengo chisenyi. Chairman. Mwesewa. Chairman mvude kuruwasa. Ovude kuruwasa. Yesewa. Ovudewa. Mvira chileka. Chileka. Ategwe fizi mapesa. Zenduwa wana kulabi. Zenduwa mwa bao. Wana bao. Okay. Masaka, mbale, jinja, yanga ni wana kulabi. Yes. Ya man. Njaga la tunyumye, tatuli mkusaga watu laba we on a serious business. Abantu wanabaze kunyonyola naku jibaitamu. Nobula mbwe baitamu. So inari ya ude kustore ya we. Ojia kujiri ya kitinga ko. Ngabu olabye. Echitoka chabio na. Ukula mulimuchi. Mze ndi wa saloon. Otunga mvili. Tunga mvili. Osinga kusibaka village. Gona kwa ya gala. Penso. Wivu. Retouch. Vyo na. Nga obi mani. Obitegele. Vyo na. Kiyo. Atemu kulabo sibine katu. Kano kaswahili. Kaswahili. Ok. Fizipro. Gokola mulimuchi. Nse mwengu kula. Nduwa mtsanyi wakatemba. Mtsanyi wakatemba. Yaze kula mabala kasinga. Gemimu jange. Ujangu jemimu jabuli jo. Ila chechinzio kunde tawano. Sir, sika. Maise. Gokola mulimuchi. Nse mbadi nkule wakafumbao. Eke sisi ya tugobie uti tuchakulira u. Ya mchakulira, ya baganye echi? Ya tuganye ukulira kukuwa u. Matenga wetu badetu ize tokeri yaba. Mbado ukulira u bichi? Na ntunda u matoke. Hmm. Ilaba singo mungi wansingo kumanya. Mama, ukulira bichi hajati? Mze. Bakuwa mzina lompola mpola. Mungu yungu mkugabani? Mze, tata. Ntunda, ndi mtembei. Otembe ya bichi? Mbade ntembe ya ngoyi. Nga zitunda ku street. E yawa. Ku bench wa Nuka Street na ye. Na ye. Nga wamanyi songeri wu. Mbeleri wu. Kesi seba hiribia. Kesi si ene tuli hiribia. Tepoga la bala bakungoga. Olimumpi mkazi watu babo. Tubela muka duka. Fumi itilize miside jotu warango olimumpi. Kakati. Duka nane misa ningamba. Sina magulu ga duka. Okay. Aba wamba ba magulu gawe bonga basobola ngo yimi byanga bakusande migere gwe mangu nyo nga bakugudde kodda ebintu babitutte ebintu babitwala omanyo genda ku abana tubagenda kulya kati ninga bo wai capital bamutte yenna ye ate nga toyina ogenda kujja 10 kati ne sawa ya kakati sikola oli waka ndiawo oina family ina abana bameka ina abana bana fo tata wabaliwa
Tata wabwe fe, ava little people ngobe tuli, tuino kusoma zi wakunji. Kwa chumwa itaba little people? Tuwa itaba little people wa msonga, tetuwe kana kana na wanafe, tulibampi. Mm. Okay. Yeah. Okay, mpulila. Kakati, ni mbeda oblamu nebu mkalubako. Mm. Edo mbeda onakatisina ke. Wina kubadu yogera? Tata wabana yadawa? Tata wabana, fe wa little people, mm. tuzalabana. Nini tubezali da. Tubazala. Mm. Nga nafe tuwa gala tubeida naba tuyamba. Mm. Atene tulogo zanti nanti muna gofunye muna kwa gala. Mm. Kumbe ta kwa gala. Mm. Kaze kwa gala kulaba. Mm. Kwa gala kumanya lito piko yekana wa. Kumanya apana natia. Mm. Ah, yekana wa. Bamalo kuzu ulecho. Mm. Nari ukaduka. Atake no kuduka nga kuleke de. Ezade. Ezade. Mm. Is that the number of little people? Ah, mulimu little person now. Oh, mulimu omumpi omu. Mm. Deni, awasigadeva wamu. Awasigadeva wamu. Eh. Hey. Kakati nse mama nze tata. Tata mm. ya duka lingange yafa. Mm. Nino nye chokola ne chimbula kati mm. ndi au. Mitu bia kutabu kako? Bia ntabu kako eda. Mm. Bia mayirizo. Okay. Beautiful. Yes. Beautiful wabampi. Wanji. Onaina changambi nti abasaja baba zoganya. Baba tuzo ganyi. Baba mekita te baba alika mu ya dako hundu. Na mala ya ulumanya. Nomu kubila nomu gambo. Why? Mm. Umanyi vya asovye. Saga la kumanya. Tumanyi la nesimu ya kito damu jikuba. Mpulila. Nga wate wakutege. Baze wakumenya nge mitima na we. Mm. Tachikola. Mm. Na hiru wakubanti. Ochireka ngo omukazi. Mm. No chisirikira ngo omukazi. Mm. No gamba kochigumire. Mm. Otobe. No toba. Okay. Kuba tutoba. Nange nina omwana lwa mm. kuba naye ali mu haiti yange. Yes. Naye nga nze mama. Mm. Nze tata. Muzikirize mbeko chembuza. Kulaba uliriza. Abantu abawanvu. Mm. Scientifically niba ne njinyo bitu bire dechi mubigobego be mukao. Kakati chembuza. Mm. Eme bima zake mbi. Kulinda kulinda. Bionge de bionge. Bavi kuti. Aba wana bufe scientifically. Mm. Baga mama na kulinda mu pelvis. Mm. Orubuto kulinda mu hips muno. Mm. Mwe orubuto nyonyola muko. Mwe muzaranga fe obaba barongosa. Batulongosa mnaye tubate tusobola kusindika. Kubate si waliwo n'omuntu omuwanvu naye nga bamulongoosa. Ne wabeera wa ato y'omuwanvu kiba tekikkirizibwa kubeera nga alongoosebwa. Naye wabeerawo nga ngeri ki gye wakuzaamu olubuto okitegeera. Kuba oyinza okuba ng'oli wiiki tosobola kusindika kwe gamba oli munafu okitegeera. Naye ng'oli muwanvu bulungi osobola okusindika kati ffe. Oba tosobola. Tosobola kusindika. Oba tosobola kusindika. Nengo mwana wakulanga linomo. Ayo abamu bakulanga bali nomo. Oli nazala for example. Uwa zala wa kilo meka. Zali tano. Ila yali munene nyo. Nyo ngame tito people na ye. Yes. Ni yali munene. Yali munene nyo. Okay. Ngasimu natuke chisela nga nange se sobola. Ngaroja sava wansi. Eh. Ngaroja lukusinzi zama. Ngaroja zama ni yali munene. Okay. Mam. Na wabu nabona bakulongo sabalongo se? Banongo sabalongo se. Abana bana? Ngula benenki inde njinji. Tukulaka na emu ne kwa gala kubela kuna wune zade. Mkufuna bulonji nyo. Chema ni wabambi? Aise. Banga mbi ntionza alaba na makulu. Jiso buku. Nenja galo kuwakana. Ito wakani. Mzonzinge miaka. Msaja mkulu. Ina na wani wantunuli lamba msaja mkulu. Yes. Yes. Olina abana wabameka? Na bana bana. Bana. Yes. Mama wa little people ba muamvu. Neda. Mm. Katifa bampi. Mm. Kwa watu wakala kuzala ate kuleta mukazi mumpi. Oyagala muamvu. Oyina kufuna muamvu. Mm. Nawe nabanga nozala mumpi nozala aba wamvu. Kitegeera. Okay. Eh asolo kuyamba ono. Bana fera ba mama ba fetu kati nganze mama wange. Muamvu nitata wange yali muamvu. Enanga nalabira wangu anzalidwa nga niyo. Oliyomo. Kati baganda bange basoko kunyamba ko kubimu. Okulaba ne butambula. Ewa kenyo. Nita sobola. Abachana bano we muwasaba wangu. Toyina kusomoza ko musanze kubiramu. Ekisoka. Kwasinga akusanga ne sente kazimwe ziri. Asoro kubirawo. Aha.
Weziwa tiziri iwo, hey. Nasika uwo. Batu lita inamugasu. Yes. Echo nichiva chimu. Ate, aba ulida aswala. Muba mbakazi bane abawanvu okula gayonti yoyeba wange okukusomozebwa kati agamba ati ni mbuza yeba waliwa agamba zeba ati mbuza aja kujja niwo ba uliyao taswa kukakasana cyane cyukutuseko sigumwe biri kwanze naba kazi abas mbate kuna bakazi abasuka mu omu ngwe mzaja wa maize no myande mu kwana ati ko cyali mwana eseo kati ye Iya ta yakala nyo kufuga. Lokwanti ya ntigoli abere okululuwo kululuwe nga go yakala tamde kululuwe. Lokwanti ye muwanvu alinga go no kubanga omweguya. Okitegeera. Yes. Awo kusomoze bwo ko nikutambula bwe kuti. Mwe kutambula bwe kuti. Okweguya nga noko kubanga kunyigirizo okugumikirizo otya. Oso kugumikirizo gamanga mayina abana. Okugumikirizo lokwata kubandigana kulekera abana. Otojanga inge yo nabalekawo. Ronald. Oino kubera nakola bino nakola bino no guma tugamba ufumombera mukunyigirizwa eh yakunyigirizibwa nyu kambuze kibuzo obanyi nafe tuluwana nabakazi no banempi kati gorona nyekone mchalawo nwana ngo musajja omusobola tafunye chikone na kuwengoro neda sibu nwana bale banyiziza mukutegera mbozi tofuta nwana ngo kulwana kwange kusinzira nti akoze chichi akunyomye kutuka wa No simule chikone. Kwa usolo mga manga yenga tabi famu. Kati mfumi tiza machi fana ni nga zaji mbili ndepu yenti. Nga kuhuli yao tuwa. Kusa wansi. Elaza inage kukwata noka. Hey. Kati uwele kwa njini. Hey. Hey. Nage kukwata no kiliza. Ye ye. Hey. Musa lukundi jatulwane. Hey. Mponye nya. Nani wade nwana mkona mwe. Uchilaba. Nienda wadu wanizo kumuzo kunte kwa wansi. Hey. Yeah? Okusomoze buku ni kwa we kuti. Kwa amani. Nkwe na kutida. Nyabu. Wanji. Ugwe, nawe ina abana? Zene na abana. Bali babidi. Bali babidi. Na katindi na kawele nino. Ba kusalabu sazi. Ba kusalabu sazi. Omwami, lito boy yewa muamfu. Aha, ato lito muno nyakoji. Hey, nawe te mwangala baba venkana. Ala kumwana muwanvu kitagera kuba anasobola kuyamba kuba bana bange bona bayira bawanvu yes eh no mtu muwanvu kajate fine nafe twe gidamu katogamba tefu non tweza lawa ate tweza lawa chogama kategoriza kwa na beautiful huyo mtu anga manyi naze yes manyi naze omuzi na kusembeza wakuru amarozi kama tosobola kwagala mumpi kulabanga muzalawa kulwachi ngache nyo echi muzalaya mba mumpi aina kayogedde kali aina nakona chi ala sibira yo munne eh aina naletira munne domola gwe cho chisobola ndi munota chisobola nyani anachileta omukozi bwembera tetulina gune ngachemina omukozi ufuna abakozi ndeso sola ngabole wekala tye wekala otya ala ole kaze wa muavu nakabo nne chide twala ti plus echa chona ndi dechi chizina ne gravity acha ne gravity Akati era so solanzi. Presenga kisambichenka na chikwenkana. Akati ulira. Ebintu birebe ekyama ate biti. Tebenkana. Ayi kasachi kuota gana. Bachiwedde. Ngobula mutambula. Bade tonyimya tuseka mu kone tuli kumboze ri serious. We are experiencing a real life story. Abantu ono jeba wangalira mne of course tonyimya tuseka. Kakati. Obado cha nyonyola nongamba. Nyake nyara obuza kati. Kati anko muwanvu Mwenye kumatiza atia. Si. Omuntu ukawali. Vuli omu wabela wengkana ni mwene kubanga. Katonda yakola ulichimunga. Aineso nga luwacha achikozi. Walite wali konte unaina kilo chikumi. Unaino kila ata. No mwena ewe. Katukiria. Hei. Omukazi. Abakazi. Oba mwumpi. Oba mwavu. Mwena mwenkana. Tuwenkana. Hii. Yes. Ate nga abasajja. Kupanza urubuto ondwe tika. Abasiinga. Chebagala okumanya. Bagala manya muni wakati. Wala chigasi. Mwavu. Aina wako ma. Yes. Oba. Ndisa nage jengeze. Choka choke.
Nagi nkoleri saachu, manyutu we... Ate wa mbunu njereza. Mwela langa mbunu. Olo, nago oina feeling, ino kuagala. Bambi, no kulachi, no jajari. Kumbe to manyiti na ye, ainebiru, ebigende lwabi. Ha, inabi ya kubalako. Ya kubalako. Che, senge. Ano kubalako, ya kubazeko. Gwengo gena maso nilabu. Nino msajia wangu. Nino msajia wangu. Kumbe wa, amazo kubalako, ya kubazeko. Aduse. Hakugamba no kugamba no kubane simulaga ah todda muna kumanyira okujukubangani omugamba yi kati sawa eno onera bidde anze kwesobola nakulaga mbantu mwenga tandika ati okulaga mbantu kwegamba bitunyiga ndibize ye no musa ate abayagala akulage woli ajira no mukazi wala yenna kati kiba kifunyiga n'owulira nga kikulumye kikusiriiza okulaga nti takuli gwe yakumaze kyawedde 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 ali ku ono tokyali guleddize ng'omulabye nnyo okusomozi batokafana kulese n'olubuto oba kulese n'omwana kale yatuvudde ku by'omukisenge tujja kubiddira katono tugenda ku bulamu bw'ensi abantu babayisa batya. Yeah. That's a random question. Bobby, inyo. Ba ako tadi kilo nyo nyo lobulamu bana Uganda wano waku joze batia. Bana Uganda wajoga. Inyo. For example, oinzo gendo kusabu umulimo. Example ya umulimo. Ogena no sabu umulimo mu company, ene company. Josanga no gamba, for example, kangende kumu eno company nsabi. Ekisooka nga tonnatuuka oba ku reception bagamba basooka bayinza n'okugamba yimirira kumba oyimiridde okitegeera oyimiridde oze omanye ngenda kusanga omuntu twogere okitegeera paka lw'omugamba ssebo mbadde nsaba oveeyo eyo oba ojja ondabe bulungi kuba kati wano nywendi nkoze eki nyimiridde ngalaba toyimiridde ekyonga kikyali awo oba bagukuwadde bakuyambe bagukuwadde banno be batandika kati oba oyo yanonye eki talina byasobola ali awo kati oyo bagenda muwa mulimu ki ogwo agenda okukola okitegeera kwegamba nabo ne bakunyoomera ddala nga balaba ate ye ti osobola okukola ekintu kyatasobola kukola okitegeera ne bikutama n'owulira nga wenyiddwa okitegeera kati ngaffe abazanya firimu kuba nze nzanya firimu naye waliwo ekiseera lwentuuka ne bakuwa paati n'ogitunuulira n'ogamba kati bagamba olinnye wali omuti olinnye omuti oba kkwata waggulu bakuwadde omuntu gw'olina okuzannya naye ye muwanvu olina kumukwata ku mutwe ate olina awo woleetera katemba n'omugamba oyinza okutamako okutama kutama okutame akutame oyinza okugamba sijja kutama fuba okulaba nkokolaki onkwatako kati awo weziddo okunywa n'ogamba kati ntandike ntya nninye ku ddaala nninya kuye kati nange kenyini kyenkukola ntandikira ku ngatto yo kweninyira nenninya nenninya paka lwenkutuukako gwe worst experience eriki mukyala nga kubeera mu nsi eno omuntu ogamba mutufu obumpi buno bumbonyaabonyeza ku kino nze obumpi bumbonyaabonyereza no oba otambula mu kkubo abakazi banno bennyini nnyini abazaala buli kifo abazaala ffe abazaala abaana ab'enjawulo abakola obubi be bakutandikako batandika okubi oyo oba wa myaka emika woli atandika okubuuza nyawo bawo naye mumpi yafananga gwe bazadde bo nawe bampi kwegamba ebibuuzo ebyo n'owulira ng'obyetama ekirala ugenda tusaba emirimu bannange abalina emirimu gyonna oba kampuni oba hoteri oba restauranti oba kiki mutuwenga olw'ensonga tulina ebyetaago bingi ng'abawanvu
Yo liwa kutunulira bwati abala bati oja muswaza mu company oja kumbe nawo ne byetaago teri akuwana mulimu teri asobola kuwa mulimu kati asoka nakubuza atuje sobola tali onzo mugaja munange mbadde njagala mulimu atusobola tulibanje tulibanje ngate already bategedde otegedde nti abaagala abakozi kati bwotegera tina baagala abakozi n'ogenda osabe akugambira nti tewali mulimu tujude tujude n'omugamba sebo tata angezesaako olabe olabe wakiri muno mugezeseeko olabe oba asobola oba tasobola mugezeseeko wiki oba omwezi nga tomuwaddeze waliwo omugwe nagamba nti sebo tata nyamba ongezeseeko watch the woman thing at one part this scene. No. Don't come close. Tasabola. Tulinga abalala ebyetaago by'abawanvu byonna byebalina n'omumpi abyetaaga naffe tubyetaaga kale gwe tojja kulaba nti anaswaza ajja kuswaza hoteli yange kati nina gye nafuna omulimu yesi ba mukwano gwange naye muganda we ngaina restaurant nga nina we maraba nali nyirira nga ndabika bulungi naye nga kyenjagala kuweereza wali eri nange embeera nga neetalanga bali eri mu maaso n'omusajja kye yakola yansindika emanju mufumbiro butungulu nyaanya amaziga ne gakulukuta essaawa bina obeera okusala kukola juice ebyokka byokka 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 n'ogamba kino nti oba oyingirako eri mu maaso ayinza okugoba yemusini wakikikati kikikyo omumpi otimye ti wano oyagala ki nze nkwagala mmanju manju ojja kusindika abatayagala bakasitoma bakulabe nze waliwo bakasitoma abandi ababambi sala shishi ng'olaba banja yanira omusajja nagamba no mumuleke oyo abeera mmanju kati tetuli bammanju naffe tulinga bali abalala waliwo akantu kenjagala omukyalo yamaleyo kabadde kansiiwa nnyo. Example, bano abatwala abantu ebweru wa mango of them. Nina kampuni nali ndi awo ne ngamba lwaki strayingako ng'ebyo ogenda ebweru nsobola okukola. I can work, I can talk English, I can do each and everything. Wakitegeera? Ne ngamba lwaki sigenda ne ngenda mu kampuni emu. Nga ntuuka bwe natuuka kye basooka okumbuuza ne baŋŋamba bw'otyo bwe wenkana jjukira nakyogeddeko wali basooka bagamba yimirira jjukira oyimiridde baŋŋamba bw'otyo bwe wenkana oba si bwe wenkana ne mugamba sebo bwe nti bwe nenkana nagamba nagamba kampiteko abakyala n'ayita abawala abawala bamugamba oyo talina gy'alaga era tayina tasobola nakugenda anywhere kwegamba nga nze sirina tebasobola kwegamba nabo bennyininyini awo webali wennyini nga yet awo wennyini ku office webali wabeerawo emirimu kitegeera naye nga nange nsobola okukola emirimu emirala egiri awo ne bwoba tontutte bweru okitegeera mba nsobola okukola emirimu okuba ewange ewaka gwogikola njoze engoye nfumba nkola buli kimu okitegeera kati gw'oŋŋamba otya nti sisobola genda ki bweru eri ekibatwala ebweru kubakola ki kola bye bakola mbikola okitegeera naye gwe bakuyirabira ddala nga tolina ky'osobola ng'ate osobola owoolabirira abaana abana nga babo wabeesitulira n'obazaala n'obateeka wali kati kyogamba nti no tosobola kukola mirimu bakama abo gye baba bakuwadde kyemani wabambi yes. Gwegwe ndiko mu butale eyo abaana tebabadde tebakunyaga nga bakusasuliza matooke okusomozebwa kuba wano enkoteze kasitoma asobola okujja nagamba ettooke lyaseremeka
Ntidiagumukanana. Nagamba njenda ligula mutwaro. Lwaki? Nomugamba nagamba lwaki. Naga tola abantu tono. Ngadene. Gwoba aliguze kumuka sambo yagala kusinjira 10. Nagamba lisule no litere mmotoka. Emoka jire sengeri. Toka nyankana. Ye chayagala. Ala bintu osobola. Okwete ketoke. Okwesi ketoke elio. Nogamba mwana huyu kalitwa ngina mwa yesinje bitano. Nagamba Njagala gwoba lija. Njagala gwe. Wase gwe siwa gwe liguze. Sio gwe. Sikenda alikola chi. Sikenda aligula. Choke ngote zimu zibu kuzikusinga no gwamu. Zikusinga. Kati ukusomoze bwa kwama kadi banga oboya gala nogama kangendo bakwe wala sente ebyo nabi mukusomoze bwa kwabambi yes oli agamba ha oya napa sente oyo nobo genda mbanka wa banka gani yawataka asoka kunyenya mutwe nagamba rotajja kuza nagamba utagenda kuza sente jukuro ina abana oina family oina abana oina oba luganda lobo labirira Bati tutubera oti bati tuzalibwa mtu omuni nabo berawo obera na abantu abalabo vako nabo nababo okay osegera olino kubalabira pabo nabo bakola chi bazalibwa kati kusomoza ko tusangwa kwa mani ye babanga tunyoma teba wasente tetuwa katula ali za modo sima parishi modo kati olaba teba akando lukumi ku parishi modo oli achola no gama ngani yaziga banga ba kumanya That's why I got a gun. Oh, you. Take it up later. But I'll never do it. You need to go better now. Bakuzalawa. Yes. I don't know. Chilala. But if a government, you can't get a job soon. The government is a bully Amazim. Government, Sigifuna, Muguri Amazim. Tell you natural for the job, Gumumu, Pitanacho, Difuna. I see natural Funam. Put it up. I don't know. You have to go. We want to solo. Of course, I got a decision in your Amadin. Tuatani kwa kwekola mumu ni mungafu. Weta mwa gelewa ruma kumitima. Hey. Geno vali mkwe kwa naba na babi. Nzoe damba uli angasisi. Gwekwe ndiko. Okusika mviri. Mfumetiliza mungu linye kamezo onsiba. Kakati nze. Tufumetiliza oze kwa osiba. Gwekwe nsiba. Osiba otia. Oze. Otula wansi. Waa. Garachi ntula wansi. Wansi. Nenu kusiba anga njimi lide. Nenu kusama oze kwa kwenfu na mkusiba mviri. Customer yenzo kujia na ingida kati banko ze za fine njagala saluni hiyo yes saluni yange hiyo njagala ne banko ze za kati mkama wange na agamba sivo hiyo kati omuntu gogendo siba na soka kutunulida na kujia kumutu na kuza wansi ngarabo kena kwa nevilize nenga bali ime ntokena zon nevili ate ngena maso kati no mugamba nyabo tulano kusibe nagamba gwenza tonkwata mmutwe mbuchi okiraba tonkwata mmutwe no mugamba rwachi tonkwata mmutwe nze sagala no muleka kati customer mulala inzo okujja no musiba nala bango oli omwangu yizo obo musibye bulungi ada endi nagamba nyabo jango malirize ko waneno mpulira so nange mba nafunye da akasajja kuti no tondo wala kumutima mba soba kumaliriza for sure Ondabye ogambye sisobola kati waimba nkukola ki nkumaliriza nekiranze okusomozebwa kwensanga kwenasanga kale nze nagenda nenzala omwana naye ewabwe w'omwana abawo abawo nagenda yo terusaso kagenda yo paka wenazala kuba newe nagenda yo When I took a walk up went, while you were my mochi, warm lens. Now don't know it, what? I'll be cheated. The range, Yama, yes, come to one way. Yes, Gagala, yet a man. Nanga, similar. Yaros, the second video. Nangamba, when a vacu, Buddha, and take a canangamba. I take which is your galat. Namga, ma'am. Zemwana, yeah, you know, mwana wange. Namga, zemama wa angel.
Mama Angel. Na tunuila na seka no seka. Katecha singo kunewe nisa. Mutabaniwe na mugamba. Na gamba mutabaniwe. Oyo waliyo munonya kochi. Mbiachibuzo tunula. Nga tunula nga ndaba. Oyo waliyo munonya kochi. Mpulida. Eh? Ngamba. Omwana gwe namuzalira mwana mulamu. Mwana wali. Muwanvu. Na yoyo wali omunonya akocha bakazi bali baweddeyo. N'embuza nze ndi kisolo. Ndi kiki. Ndi na feeling nga bakazi abalaze balina. Ale nakulabye bintu bya mukwano obyagala. Nakulabye. Otambulira munyo. Otambulira munyo. No. So nzo kusomaza bako. Ofunya omusajja ate waabwe be bakulemesa benyini nyini. Kati mbuza. Why? Kati amubuza wa omunonya akocha omusajja damuji. Amusajja ye sisi yaita yagala kolachi nanga mama nze ono gwenda kolachi gwenasima era mama omulenzi nanga bakwata omwana wo kolachi muite wano omutwale nange good ne kwata omwana nange ne kolachi salabe katoli mwangu ne vayo eh era we na vayo nengira ekyo kusomoze bu basajja kaje madewozi abasajja akukwana Buli omu baitha wa ya gala kuwaneko. Alabe. Mbala be. Omotia. Dalo ono mkazi na ye. Akungu muka. Mkazi. Na buli omu nga kusia kukubo na otambula nenga. Otambula ulaba uswa. Uli nyato uli nyawo. Ulo nilo kwe kona. Otambula tunude wansi. So, okusomoze woko. So, banaye, nafe tulinga abantu abalala. Yes. Tuzali wabachala abawanvu, na abami abawanvu. Buli muntu yenna yeyo. Muleme tulabanga chikolimo. Okay. Yes. Fizi pro. Yeah, man. Gwe ndiko, gwe kwa atilo mzindalo. Eh, sanja kano banda. Uli ya uomu mwonde. Ndi wala uomu mwonde. Ya yele, okuteo, inyo likubye. Asikuteo, kunyoma bunyomi. Ajaweza kupise wabi. Osegira mtu laga ajanko ye mumonde na kuzala wa lomko ya challenge ye na kuzala wa. Osegira. Aiza tuka kasira nze bine ye mulimu. Eje mje bulijo ngana mara banyo menyo. Nengireka. Nengire biti. Emnongo. Atuna nengire nongo atine na nongo yanga bakula ti. Ni wakunyoma nyo. Laba nyoma. Osegede. Mane jamu nje tesa kama tesa sete meka. Nti gumuka nana. Gumuka nana. Na kuwa kasavu. Osi na kuwa sato. Oze kula ti ezeri nye. Osegira na gamba. Nti biko zeti. Atenga mami singo sanyo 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 na kuzina. Osegira mganda wange. Moku baby vulumbaraba. Baba renyo. Osegede. Gatu kubebi ti. Ebi vulu. Ebi vulu. Ne video mkukula. Na kwenye sana kama tivu chukuzi ti. Chiganyi. Chiganyi. Ya kuna wabantu wako zeti. Bajude. Bayingi. Daya kutuke za tukese kuruana. Ukua tamundu. Ukua tama india. Ya kukula kula ti. Ufa ungo kaba. Ajo kabe. Ujo kabe ti. Ya ufa uya unize. Kwenye zi kule zi. Osegede. Eri ncha na kuzi ati. Na kuita. Na kuwezi. No dayo nila. Na kuwezi. Ati nga todayo. Kekari mkukula Gaba kunyomye nyi bakusekeredde. Osekedde. Ayikyo ya kusekelera. Ole ozugamba kusekeya kwagala. Kumba kola ti. Akuta kwanyoma. Kajonzo yita kubala ne bakusekeya. Eh. Omanyole akwagala ti noliselebu. Kumba kola ti. Bakunyoma. Bakunyoma. Osekeya liselebu, liselebu, selebu wawa. Katugene mbiri serious goli musajja. Mbibuza gwe kati. Ebuzanze. Ensonga zokuwana zino. Abakazi omatiza nati. Aba zina kabim blaza. Anji? Na karimi. Akarimi? Akarimi kaina. Anze simani kunyonyola. Nzo kunyonyola kutono. Ha. Uzei. Na kuwanye. Ye? Ayayayaya. Na wajimanyi? Iye kuwanye. Ate bakwanika. Kakodiyo chako kuhulina. Kwa hato inanyo sentezi liyao. Basi nga kutegera kochi. Kujia kwa mkani. Zilifani kani nsesa. Nibu kabi njuga. Na kaimi kakani kinjugira. Osegira. Yes. Njuga njuga kaimi mwenye kula kakuteyo. No. Gaji chiko zeti. Oino mwana. Bano kunda bainaba. Mwana li mchialo. Mamo ya jimanyi. Mamo ya ditogaro wa muamfu. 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 Ena kila ene wabwe. Nungu msaji njuga kutu wajira ba. Wagena ngomu ko. Wete wako uza chiba chochi njuga mchialo. Basi kwa kama wao. Basi kwa. Yangu imani si. Tu saga. Si saga lawe. Nagina kwa nama dekoti yake. Nengi nda ni nchala. Nima kama wao. Nasegia.
Mbukida mkama wange? Eh, niba si mbubu jako. Niba gamba kendo nyonyi amachi. Amaja. Amata. Amata. Amata gamba. Umwana mtule kere wano. Masega mleke. Yelaba kusibu la bako. Basi mbubu jako mwaneja cheno kujiri bange nilenjiriba. Sibi yangu. Sibi yangu. Masega manyo manyo. Sikira. Nangini ngamba wali. Kanje niba netimu yange no. Eh. Togeleko mwantu maulire. Eh. Togele bituluma. Because it was one of jazz. Okay. Oko gele bikola ki? Ibaruma. Ibaruma ya fitu ina. Wewe mugenda mbole baba mukisa. Ah ah. Kati uri wa mabuli ya ata kujala kumla mwa. Eh. Ayagala choko yogere cho chayagala. Yee. Osegede. Ya isauti ti. Tiche. Tiche. Tayaga ku isauti ti. Ticho. Ane na watu bana fitu ina bene kuzino. Beyagaliza nyo. Tebagaliza. Baine kokola. Osegede. Ata bantu sente za bayingira. Wade muganda ho, wade mkwano ko, wadani. Second. Kakati, abane, nze wasomanyo, tutambule ne bana bakulu ba. Njagala otugenze, tubaze okunyumya mu kitogera experience obulamu bwe bakola ki? Bwe bayitamu. Njagala ensonga esinga okubeera enkuje batubuulira. Mwagala buli omu njagala akwata omuzindaalo ng'oyogera kiki ky'oyagala. Ky'owulira ky'osobola okukola. Nakimwandi yagadde banna Uganda bakuyambe. Njagala okyogeze bwombeefu. N'oyo gw'owulira gwe gw'omanyi mu ggwanga muno. Njia ino usobuzo bukola chii? Oluwa dembo hukere linyale wano. Aja kuri la kutu ukiride. Dandi kideku beautiful. Owaba mpi. Kato mzina wagumpe. Aha. Nganze beautiful. Naka anja kuri ya ni demanya. Yes. Cheneetaga. Chosaba. Chensaba. Cheneetaga era chensaba. Mozira chisa yena alieyo. Okusinzira kube emirimo ni manyi mingi. Nje manyi ila jenina mtu mingi. Yes. Ojitegira. Oli asobola okumfunira capital. Yena yena jari. Minister Nabanja, Mama Nabanja, Mama Fina, Mpulira. Yona yona jemuli na mweve nabe sogede, nga jemuli nga mutulaba, yeah. Bambi, zensaba kunyamba, just kapito. Wanje? Ka business chao kugeno teka musenti. Business nyingi. Kwa nina saluni, nisobolo kola saluni, nisobolo kola woteli. Na ufumba nga kamete. Ne mfumbe mele, ne mpeleza abantu bangi. Yes. Okay. Waloso mikoko? Ya. Yeah. Wakuma mkilasi mika? Sini yafo. Iwa soma? Yes. Uli nganze? Zeni wabili? Simanyi na inga na soma. Kari. Mama. Wanikati. Gwe wano, gwe mama wabano. Mama yes. Wabana, o oh, abana. Mama wabana. Wangani wado tembeya, emigungu jafunde. Nali mtembeyi. Eda kati ntude waka. Sina yeah. Chengkula, emyombe pangisibwa, abana baino kulia, baino kusoma. Kulida. Naga mwenyini wabulamu okwebe zao. Ye. Yeah. Wabula chensaba. Omuzila chisa. Yena jari. Abe bulaya mwena. Ngabaduga vubana fabana Uganda mwina ya muli. Ye. Tulina feba little people kusomozi wakwa mani kunji. Ye. Wabula chensaba mtu yambi. Ok. Tune vizibu vinji. Guo sabachi. Nze chensaba. Omuzira chisaye na. Kwa wola? Mama na banja. Kwa prime minister. Kwa prime minister wa Uganda. Ye. Musafiri. Boyo gila edi president ensongeno. Aja kuulida. Aja kuulida. Mama. Mama Fina. Oli mama wa Uganda. Oli nechiso judo kusasira. Odu judo kwa gala. Ndabye ku TV abantu bangi nnyo bajajoli abaino we byetaago bambi n'ofaayo newe kuba naye nange naffe kabampi twekubire weekube mu mutima otufeeko owulira kasete nga kammekaako minisita kasajja oyo yakwa yabala bajeti yegwanga gwobala bajeti yegwanga namulabe ngaokute briefcase nakulabye ngaokute briefcase tekwabadde zabampi Neda walitekuwa badeza abampi. Hey. Na ye, nakula ye mbigamba vyo yogira. Ngo ino mtimo ugwechi zade. Iye. Osobolo kuyamba abantu aba ine nina kumungafe. Nina chembuza. Gwakasete kameka kuhuli na mgamo. Uwampa yo kanuntandi kila onziramu. Nze, ese ntezo na. Eziba zize. Ezibira zize. Oja kuyia. Ya kuyia. Che ya bani wabampi. Anjisewa. Wangambe kafumbe toko gobye ye misinde. Mango vye yu.
Hatu wakatuwa tulongose chibuga. Ya chibuga chitufu. Ika tifaa bambi ya mtuta dewa. Munangi, yate munefi tuwa koleleji. Tumela watu koleleji. Katichetu saba. Tuwa igwanga ligende mazo. Tutule mesa. Yes. Tule mesa akola akola na ya government. Tuwa kala government ya kule ebigena mazo. Ye tuga amba. Singa. Tifaa bambi. Kale oba abaliko obulemu oba nsobireko nabalala but sifa tulifeka ndanduli ko bampi etufunira wo wetu shobola kujja okutufunira cent nga fa bampi tuzewola nge banka ya bampi nge banka ya bachi tusona jitumerinye ya bampi short bank nga fetu cent tuzewola tuzayo mpola fatu ne bisomoze babi olaba okupangisa nyumba omuntu asokugana okupangisa golobumpi olobumpi agama cent agenda azija banko yalikirira cent zangu anazija wa No, ba kupangisiza. Agamba ha, abantu abaliko kumayumba. Era bagamba wale se musambwa. Wale se chichino. Mpulira. Fa pangisa. Umbo olino okupangisa lwa bulumi, oina family, oina chichi. Twina wo bana abateeka. Oino pangisa. Kati nze kyensaba government. Nze njisaba. Nsaba abakulu abali mu government bonna. Ye. Batulabe batunuleko. Batufune chokola. We wow. Mbeda ya tulimu nze mkubuli la mazima. Kati olaba umana. Nze wale chindo chanyiza juu. Kali sachi cha sanyiga. Umana yangu banga ya gala sinde za habitabo. Bibi ya meka? Ndwabia lingabi ya agumu chitundu. Wabimua? Mganda wangu kuno nyogumu chitundu. Umana ya tukano kungamba. Ita hata. Neze habitabo zibula. No mga mwana ngu kula? Olinga ya liwo. Agamba sebo gambi otia. Na mga mwana sebo gambi otia. Tasoli msaja na ugenda kula chii. Oja kula. Oja kula. Naka nzenu sigenda kusomu zebi tabo zitirina. Irane iya iya ngu msaja nine yola ola. Nimpezo gumwe chitundu. Umana agenda some. Umana agenda some. Zabi tabo nga sirina au. Mpulida. Kugambi. Banda nge. Okubona abona kuitiri. Okubona abona kuitiri. Nze simanyi simanyi abantu ababonaabona nga abampi ekyo kikubule amazima singa oba gavumenti esifuna wetubeera netuteeka wantu wano ngamba nti bana bamwogeza ennaku ku mitima nkugambye okuti ennaku nyingi nnyo nnyo nkubule amazima ennaku nyingi okay. Kati olaba n'omwana omwana wange abaina abasoma n'abaana abawanvu kuba naye muwanvu asomozebwa kubanga Nzina yefumano kwefu manaka nazala wachi. Bagu yaka kibungola chi. Eh ya okay. Kumgenda kanzi liyam. Abana bamwe kumusokemalo sababu yambi. Tukina tuka umu kamareyo. Nzina saba government. Yes. Abana etu yambeku. Abana bibasomesi. Mwala. Uli bulunji. Uli wano. Naku wanga take it in 20. You are very active. Yeah. Uli wamu nembe kwa .com nyo. Okusinga kubano. Oyagala chi. Ngoya kwa yagala saluni. Nkulava. Kakati nze banayi usaba nsaba okusokera ddala banayi nze ndi muzadde era nakati omwana wange wenjogerera nabadde ki fizi bamugobye mekezo asasule mitwala abiri nga kumbera yange kuba masomero ge Kampala nawo gamanyi esomero eri mitwala abiri esomero eri kyasinze okubeera eryaki eryalayisi eryalayisi tasoma tasoma kubanze nze mama nze tata tata yanoba yamanyi kasali yake bibie okubale bagoba teyadda ya mwana ne banda gwagala ke kintu eki olinga bali ba mayirungi baga mesi tujili yako makura yali aka makora nagenda nagenda mpulida na yecho te chinzi jako kubanti ndi muzadde nete tenkanya mumbere nzibu Era singa afuna yo asobola okumpa fizi z'omwana. Fizi. Fizi. Ne capital. Nze ndi mu COVID weyajja. By the way buli kimu kya stoppinga. Ye period ate je nafunira mu olubuto olulala. Mpulira. Nabye era bizibu. Kati okulabirira abaana ababiri. Okubeera nga you a single mother. Yes. Kintu kizibu nnyo. Kizibu. Fizi. Capital ntekeko awantu ngambe nti nange nina akantu kekola newe guba mudala omudala nengu settinga bulungi nengu teke awantu nifuna nganzu jamu ekikumi esobola olabirira ki abaana bange kuba nze mama nze taata
kweyiya opa oluusi weekanga ogenze n'abasajja abalala gw'otandigenze naye olaba omwana wo ng'akola ki abeerewo alye osobola ofuniraye ebirwadde kitegeera yes n'ekirala okwakujuliriza kadi ezzeemu tutandike Paulo, banange nsaba bankwatemu eddakiika nga 15 nsembere. Babiri, interview gye mbadde maliriza wano bambi, ate yababuyambi. Nina abawanvu aba. Bagame nzija. N'omumpi omu. Mbappe eddakiika 2, maliriza interview zino. Oyo mwana oli omumpi omu yasi. Tugende? Musakati baloma yitadu mchalo. Obadde olina ky'oguza ekisembayo. Chemba denzi gusa ekisembayo nga nsaba government wechiba President Museveni joli tuli bantu bo tukulonda fa basoka kalulu konno omuntu aliko obulemu yasoka kalulu ka president why kuba manyi nino mukipingawo olo entalo zileme kujja Sobolo kube nebirala. Ne kata osoke tuveyo ku mukulembeze. Kati owoli oyimiridde. Kasaluni yagala katandike. Kasente nga kameka ketwa tunonyayo. Tujja no kafuna ze. Nze banaye. Nga afuka midde ku mavivi gange yadde gannuma. Gaba dechi. Banaye. Mama fina. Mpulira. Mama fina. Nkukoola. Mpulira. Abitex. Mulina sente muveyo mutuyambe naffe tuli bantu bajjo gye muli balamu gye nosali musale gyoli nkuwulira njagala nkutuukeko twetaaga obuyambi n'abaana baffe balina osoma abaana bammwe basoma abaffe lwaki tebasoma nabo bantu be bakulembeze b'enkya nga muvuddewo twetaaga obuyambi twetaaga obuyambi bambi mutu mama fina nzize gyoli odduukiridde buli omu ke kaseera yamba eggwanga keko okusaba kwange sebo fizi pulo soko situke maama otuule tufaayo fizi gwe oyagala ki bakuwe smartphone yongereko ne video za TikTok oba siri malala nena kompyuta nyingi mukozi lwa muganda wange amazina gakabye kati mpuye enaku y'amaanyi sijja kwogera ninga bayogedde abanene bonna Baba mazeyo. Yaya nakogera abantu bokka bokka beno mu Uganda. N'abali ebweru. Abasinga otuwa obuyambi. Eki obuyambi. Ojja kogera kuba n'abali ebweru oyogere ku mafina oyogere ku anika efaini mama fina ayamba. Faini ya mama yamba. Mama yamba. N'abo ebweru. Ababweru abakuba ekyeyo. Abamanyi nnyo. Abamanyi. Bayambi. Osegede. Era tuyambe bannaabwe abali ebweru. Munaamukuyambe. Ndomulidde eddoboozi z'Abaganda bange nga bagambye ennaku y'amaanyi batunyooma batuzalawa twagala kapita bannange tetuzaana okukola komedi fayina webabusinga mumanyi ndi ku TikTok nzana komedi era nga se tuli ku TikTok saa 6 TikTok tukuteeka tugeze kwagala yafuna kasente ngaasi nga we mutulaba era nga tuli ku serious twagala bambi buyambi bammwe twagala kapita bammwe bambi tufune naffe emirimu gyaffe nga ffe abayekozesa Ngatibusi tukonyesa. Biko bane kukonyesa, naba takwala musala ko kokuledde. Naba kwese sente zotaisani de kufuna. Esenze mwate so kufuna, naba kwako bitundu. Kai twaga de fe mutwe capital nga fe. Fe to ko le business ya fe. Nga tunga ne twe bakai tusu kasa nga sasa tunga tumanyu ba fe. Osegede. Olonga mama wanga lo mukada wangu wagambi agala saluni, olinga wagambi agala capital wa matoka nga wagambi, olinga wagambi agala capital wingori. Fira fira tuwe kale obuyambi. Osobodde tujjaga ati twagala teeka zino sente buli omu k'osobodde oba bibiri oba bisatu kola k'osobodde kolaka tukaleete bannaye nga sinawakwerabira kambuze ekibuzo kyange ekirala ekisembayo ensonga abantu bano bajiwulidde nsaba alina awulidde ensonga z'abakulu bano tusaba obadduukirire mu kyonna ky'osobola aliza our fellow human beings our fellow ugandans obweta bwe balina bwe beetaaga bwe balina naffe bwe tulina bambulidde Emboozi gye mbadde sigendereranga
you know, I feel like Nandia Gadoku never hosting. One and the Gadens, the Mokujo Barabakuano, Gaida Matuara, a woman Kuru, I work with Saint, or number of which you okay. Yes, Sarah and Nangajan Saba. Yes, Nayer, Yachin Badimbuz. How about me? Tell about new Abana, sometimes banyoma. Why? Omwana wagenda kusomero na asoma. No, ogenda yo kuba mutwala yo. Kati abana banne bamugamba. Kati zo mwana wange enjo mama wo mutono okitegera kati bo abate bachimaga enjo mama wo mutono ne baseka kati omwana wange muri a feeling like badili ataba yagalango yagalorwana kati najana yakubu najana yakubuze wakamam ama mama oli mutono so namugamba siri mutono aba nanga bagamba nti oli mutono kati sometimes oyinza otuma omwana siri mutono ndi mutene no oso otuma omwana namugande kila wali ekikopo rusi na gana buchi olokuba abana bamugamba mama ochi alaba size mutono alaba nga mwenkana okitagera so abana bafe sometimes nayo boy no chimu jamu no manya ti mama wo na manya ti mama wo okay. Taina yo mulala kati so hey, kati mbuza mbule mavude kitundu ki muvude wanawa govude wa nya kumaliza kumanya je muvude nenge je mugendo kudaya nze mvude kireka badisayo sentemeka badisayo sometimes kati sawa zino zili ku 10 ku 13 ate govude wa Muchisenyi. Okuva ne tulio tukira omeka. Mengo chisenyi. Bani nya boda kumi nya. Kumi nya. What design omeka? Nzo kuva ano kutuka kafumbe. Bantu aile twali 5. 5. Okuva okutuka mu Regensula. Kulwasa. Era na 5. Gwe mutwaro. Gwe mutwaro. Ate mama gwo vuddewa. Nzize mviri de chireka. Na ye sisi nza magumba gange ganuma. Okuva wano. Ninya boda ne ntusa kuchi kukubo. Ate kukubo kuli nofuna boda ne kutuza muchi mu town. Mu town nofuna tax ne kusule ekireka. Ate sibera kukubo. Era ne mva mu nefuna boda ne ntwala. Nga gumo kitundu. Aha. Seba ate gwe physical no tamza one ekigere. Ani. Gudu ya kumba wa mabili. Awa jako chile. Yako nzikani na amani. Amani chaji na amoku jako. Kachukua waka kira yanga simbu mine boda na yange jinyo. Kati kumena na ina mbae MTN. Mutileke mtu wale sato jibayambo tambula. Mbae MTN. Koi ina MTN? Awa kajia kujinso mbina mwano katindi nyo. Kwa ya anzi ya simbu. Mbae mtu wale sato. Kwa ya chata. Kwa ya anzi ya simbu. Kwa ya umuzi kabani? Yesi. Buli omuzi zibatuse waka buli omuji oraga kuyanza tata abasajja batu kwa bula kwa buzigwa mlimu chemeze tuze aka kandi ko kuba kobra kabaruma katuluma eh mala fetu ina love oh ukakasa eno lango lya ko kwa bula ngadala ko kwa bulide ni ate manso be love ya bapite mujina Ah, nawe tutsobola. Mwenye mamutiyo. Tutsobola kubera kati for example ndi mumpi. Sisobola muzindalo. Ndi mumpi nawo kiraba bulabi ki kitegerekeka. Ate mfune mumpi munange at least katuzala abana nga mulimu abawanvu nga mulimu n'abampi. Abampi eiza aizinda kufuna musayi gwange kuba bwaba mumpi aba tutte gwange kati wabewa akola ki atwala ogwa taata tugugabane tugabane naye nga butufu nange bazibu nnyo batulepedde abaana tutobana abobutozi fe tutoba kati wali ofunye ko olubuto for example olunaku lwolufunye n'omanya nti n'olufunye No man, no gain, I'm dwelling in Bagambo, little butto. No more could be the same. Munanga Chuano, little butang. Tom Manila, Tonda Bangana, Connessuyang, aha. Nessuyang told them with Jehovah. From there until aha. From there until now. Naya take at Wakulo, man, and I'm Lava continue, man, Akuza Morisa, Namagala, No.
Bwe tuchari muntu kati sawe. Bwe kama ntino nti school feeds na gama nti sirina. Sirina sirina. Era fetwe yamba nga fe. Kwa sachi feba mama wanange. Feba mama fetu ya fetwe fira yo. Mumanye nkola yaffe ku namba y'essimu yange eri ku screen. Mutukwatagane, tukole enteekateeka y'awamu, tukole collective effort. Tusobole okubanga tuddamu okumitinga. Mbasuubiza simanyi nja kudda. Abandeetedde maneja mukulu maneja? MC Musiraamu. Nja kukwatagana nawe. Gwe ndaba abantu bano, n'ensi ejja kulaba next time. Mubeere bulungi mwerabo.